zaake kasimba denja kala mchoka kala zaake babu kwa Oh, something over it. Oh,
Nayo kude ngamanya akasirina. Ha? Engumi ye, omuntu okutta teweta ngumi ni. Nera ngumne yo kubana bisibirundi, nagamba ko mwana tuwane kusomero. Nasimba okuli ekigambe tutandise. Omwana yagira mwazi nangamba tutandise. Ngenda okutta n'okuwira. Nga mama wangamba, mama wangamba nyo kumutunda. Mutwaliro, kye nasimba owulira. Nokukola wange nga tudda akamulwala kusomero. Badi. Badi yagenda okubana ebikonde ebweru. Yali endegaana nali training round bbiri ne bamuwala. Yonga badi tubyewo. N'agenda ebweru. Sinobira gwasomutansi. Uleke kujatandika, bagenda jonge. Badi lwangu kuba ebikonde e Canada. Tu. Ngaali Canada yagenda okuddeengulu ngaali ku ntebeloni. Alaika alabi kajansi engumye zetuse ku zaake nange nentya mamo zetufu afaana naako nzaala lukwala mwenna abali wano sikyagala kubabuuza wadde okwagala obatunulako muzijukizaako ifiwe lukwala muvamu buli mulukwala iwanogeta Asenyo za kubigwa. Na mauli lako sima mtu jemoli. Mchukuli lengale zama.
Baita enakuzo mwezi nga munana November unaku wakutano wiche ja ndiku stage eno baibi baji mampere kede Asani Nduga, Queen Florence Ziza Bafana, Kalifaga Naga Singaja Sininantume baibi baji nyo mampere kede neba komedia liba Queen and Eva, Maulana and Ray nilewa jakuda kutano kweno stage njini basema neba nyama mpereza mbega ilina mbeto nera mujena mzumweze nga monana mpagire okuingila mutuwaru ebili meza mituwaru asatu na tano basponsa tabani uduzi yechume imo mtuwe Chief Motors Mr. Motors Ebakuli SPC Green Mirrors Abam Ben Abatu Semipira Ben Chicken Fuskalika La Chicken Yemengo Zosa Banji basponsa bachitade musente so mjetu nyumirwe wakomide ni wangenda vila manji, awa imbi, awa dansa.